Gula wo. Mama daughter. Sagala ata kunde tera buzivu. Oli muganda wange gula wo. Mama daughter gula wo. Twa yonke bere limu. Gula wo. Mukazi walio uchuli oli ba wange bela mukazi walio kamanyi Ngatukire kangwa tufukubisa fine. Fe tuina buzo chovela yate tukoze ensasa. Anti era anti chovela yate tukoze ensasa. Kubono sibu mwe biringa mukwata. Guno gwa kubiringa mukwata olasoka ya chikolera makaga ange kati ne bawa amwera bileko. Sikoze ki kuba zino rumu ate sagala ate buli muntu awulire ekirimu twayonka mama yogu ne tata yomu ate nga muto wange kyovola bankumi ebuntu bulamu ku bizinensi yo sagadde kukolera nsasa naye nga bazemba laba nze gola banateeka nakola buli kimu mu kampuni tracking buli kimu paka wemba kuddeko ogwokubiri amandoto. Mwali tata tuta toro tapaya. Mwali. Ama tata. Ate guno sibwe gusose. Gusose ya chikolera wange mu nyumba. Anjelata kiasidi. Chovola nze nkumye business yo sagadde kola. Sasa naye nga bazemba. Buli kimu nze tewali kyabadde banyumyanga sijulira. Paka kutuuka wano. Ne lwe basula wano gwasookera nakimanya. Oyo ba wange wa waka. Okitegedde? Ba wange wa waka. Osobola okudda omuntu nga tategedde. Olaba okumye dembe ne ba okenzi nakuddako n'otamukwata ko yadde. Nga mukwatira kooki? Mama dota. Asite era akirabye nti musanze ava mu lodge. Ate nga ne gwali naye mumanyi. Mama dota. Oyanja oyogola bona nja ayonno none dama kachova sikoze anti lwachi nkumi obuntu bulamu nga sagala teka onsasage ku business yo kuba kibadde kyangu nagenda ali ku police nendeeta abantu magamu bali omu mbakongo ono tata wabana bono vola bankumi obuntu bulamu ero nantunulide nanne wunya nga to rede mukubide ne simu nga wendi wano. Nangamba nina kwa wendi. Sasa mkazi hapa yuana adeade kare wani jesu mkazi mwakuwa bao. Yuana ni msula tomu nyezele yeyo mkira. Awo chomanyanti wa mutima gwen nina gomroza chechirimu. Awo gula u. Sagala ate mkazi bantu bakungane mu business. Gula u. Kwa anti wetu nakola ensasa gacho na nyumira
ono omusajja omanyi gy'avudde okujja ng'alondola omukazi just buli kimu ssente twaziteekamu mu tracking bano abakantukwatibwa ate neka bakajogo yakikolera mu maka gange ate n'ayagala nti alaga nti ate ye akyayagalira ddala. Bw'ataluggula poliisi yegenda otulamula kuba n'ennamba nziyina n'abatrakingi bonna mbalina bagenda kugyawo wano anti ndi musiru kyova obwedda nninze baggulewo ne watukonkoneddo ogambe nti eno bizinensi nkuumye obuntu bulamu gy'oli. Kati awo we nkulagidde nti nkonkonye nga baakayinga era mbabadde nabalina mu byabwe ne nkuuma obuntu bulamu wagaana nga tuyita wali poliisi ng'ejja etuyambako. Wali poliisi ng'ejja etuyambako akajogo kasusse naawe n'akamanyiiro. Oloza sente ze twateeka mu kampuni zaali ntono okuba tracking balina kyobadde boogera nga tokiwulira mulo olina kyobadde towulira balina kyobadde boogera nga towulira buli kimu twakiteekamu kubakwata gwaku saagala ate akola ensasagge ku luumu ya mukazi wekigaana mula ng'osigala nga ngenda oli ndeeta y'abasirikale aba baba bajja kimmalira. Bamu bamanyi okukola ensasagge ne banoona bizinensi y'abantu nze si kye kyandeese. Kati awo omanyi na nti n'omuntu mutta tokitegedde nti oli anti anti jangu muyamba mugamba alugule nga sinaba kufunako kyenkolawo bantu enange nsobola okukolawo ekiddako wanange batengezako okubikira natengeza okulaba nga ebintu byamu ebiwanga ali mu lodge ubasanze mu lodge kumuvuda yesu kajansi ate nabeereko omusajja mulala bba wa muganda we. Inze tracking naziteeka mu nga nneekakasa lwaki nzitaddemu tebalina kyobadde boogera nga sikimanyi bukyanga ava ewange buli kimu kyobadde boogera nga nkimanyi n'ensisinkana zaze bwe zonna leero lwe baakoze zonna mbadde sinakye simanyi. Oh, yeah.